Empaka z'amasaza ga Buganda ez'omwaka 2025 zijiddwako akawuwo olwaleero ng'omupiira gubadde wakati wa Buddu eyawangula empaka zino omwaka oguwedde ng'ekyazizza Gomba. Omupiira guno guzanyiddwa ku kisaawe ekya Kitovu Sports Arena era Namungi w'omuntu yeeye mu kisaawe kino okuwagira ttiimu ezibadde mu nsiike. Katikkiro Charles Peter Mayiga yabadde omugenyi omukulu era omupiira guno gugenze okukomekkerezebwa nga bannyinimu aba Buddu be baguwangudde gole mu kubwereere. Golo ya Buddu eteebeddwa Crispus Seruuge mu ddakiika y'e78 mu kitundu ky'omuzannyo ekyokubiri. Eric Kisuze omutendesi wa Buddu agamba omupiira guno tegubadde mwangu eri ttiimu ye era yeebazizza abazannyi be olw'okulwana okufiirawo okuguwangula. Twabadde tusuubira geemu tegenda kuba nyangu nga tulina kukola n'amaanyi kale tulina kubeera bagayaavu kye tusobodde okukola. Buli muntu abadde ku kisaawe awaddeyo kyonna okulaba nti tufuna obubonero obwokusatu. Omupiira ogwaleero tuguluzinze ng'era omupiira we guli. Tubadde kwawe Samba defending champion naye abadde tayinza kwebaka twetegekedde naye it is too early omupiira ogusooka ate naffe tumuyina ewaffe. Guno gwe mulundi ogw'abirimu ng'empaka z'amasaza ga Buganda zitegekebwa nga zatandikibwawo Obwakabaka n'ekigendererwa eky'okuzuula ebitone ssaako n'okugatta abantu ba Ssaabasajja Kabaka. Nsooka kwebaza Mukama Katonda olw'okuba atuwadde kitwabadde twagala nga win era twaze tumanyi nti Gomba ttiimu y'amaanyi. Omupiira ojjangu oyagala win naye byonna bibaamu kuba ogwo gwe mupiira naye mbasuubiza tusibira Namboole olw'ensonga nina okukkiriza ne sizoni ewedde we nali wano batukuba ogwasooka ne twamalira Namboole ne tuwangula ekikopo. Omukungu wa Plascon abateeka ensimbi mu mpaka zino agamba ze zisinga okuwagirwa wano mu ggwanga nga kibakakatako okuziteekamu ensimbi. As Plascon, we have sponsored this for 2 seasons now, and this is the 3rd time we are sponsoring the Masaza Cup. And every year we have seen growth in the tournament. So this year we are happy to be back. We are looking forward to a great tournament. As proud sponsors of Buddu FC, we are already happy that we have started on a good note. Twogeddeko n'abawagizi abeetabye ku mupiira guno ne batubuulira nga bwe bagulabye. Ndi musanyufu nnyo kubanga ttiimu yange esobodde okutuuka ku buwanguzi era neebaza nnyo buli kiisa alina kyakoze okubeera nga ttiimu yaffe efuna obuwanguzi buno era mbasaba temujja okwo mwongere mu maaso okusapootinga ttiimu yaffe. Empaka zino zigenda kuddamu okuzannyibwa ku Sande ejja era amasaza gonna gagenda kubeera mu nsiike. Omuyogoyoge bannaffe aba Buddu okuwangula omupiira ogusookedde ddala ate nga mwabalina ekikopo ekyo.